na omulangiro gambo otya nyedisebo gambo cha mganga kozoru yimba mganda wangu luimba luli kuchi Olimba letuwa koze luli kuwa kwega ili ya President Museveni atute na fawa imbi ngabu ya tasekita zendala kwa na fetuli wa antutu wa na Uganda tuina families, tulina tuina vizuwe bianja ulo Mugezeza kebila labi yonayono kutukira offices ezenja ulo biganyi oloza muluimba luna vana uli dobu bako ulo bulunji ya ulo baka nsuila lubuja batu kwa composing wana asala o buta taking action oba buta consideringa nenga bajaburi ya bulunji yes oba wachikoze mulangira suna ngo yagala promoting studio yo echo nacho kisoboka kubanga sikira bamuzibu sikuta muntu promoting studios kuba kuta muntu so statement yo jongambye edinga bono gama nti nze nyono na buddo kulwanira music industry nonya mu byange ekintu kyo sijja kirabange kirungi kubanga sikye kikolwa kyensoso kolanga nwani bye ndongo nze neita child of music music ali mu categories biri mulimu music if music wabaye ali mukazi yazala abana eliyo musajja omu then ne wabaona abajana nyina yes kata abajana bana nyina abano bibononye ekintu neffe tulitwa omukazi music yatuzala buzazi muli bana ba munju kyobola nze njiwawo mubiri ku kintu kikwatagana ne music eno siye action yeso se umukulwanira entertainment munda binganzi janto baba DJs bani sokati bagamba bagala kuzira music wo mundongo uganti kino nkola kuisa obi yange oba maramu amanyi blood yoshitegera yenze nwani jandongo sina bimpisawo ne ate otiri yansa sudde na chikolide bwerere kati muganda abayimbi bano wabafunyotya wabafunotya okutuma abayimbi ngabe nafunye obateke mu luimba luma abayimbi nkaga no musobyo bakutume guru kubigereno da abayimbi gwe nawo bamanyi batawanya manya akulimba ngenda kuje na tatukiriza na ye nsaba nebaza katonda nti abayimbi abasobodo kujja bazirambe bazabayimbi banange kakunguta chikowa dokozesa okufuna abayimbi bano sina kakunguta kasitoba nga wabadde oina olimu art obo oli comedy ani obo oli muimbi actually no limba tulukwatagana ku bayimbi bokka lukwatagana ku art yes chovola mulimba comedian ziba MCs mulimba lu oluimba gwe yali yaluwandi ko babu nyamya badda wandika party ze kusoka nafune chiozo change ngo omuntu neso kankola chorus nakende kulangana oluimba no wachiru generalizing ne duberanga ne dupa ne rufuka ne lugenda like ne tu socializing ne bayimbi banange ne tu collaborating ne tukola oluimba ndibe na chifu ne chiozo ne chigeza ako abajja ne bajja na ye iranga bumanyizi ndi writer mbaddenga abamu mbawandikira abalala mbagaidinga mbiba wandise ne tukwasaganya ne tugera maso yeah Bebe ku Chameleon kulimba tulabanga bamisinga echo chiri okay bonana bakubira ne batasobola kujja nero no luyimba teuli konti ono sister no sister luyimba dole de lwafu se chetabu kati gu ataluli mu yamanyi ebe yimba lwamanyi soko tuwe mukakola sio kusokera dala Chaba too much government tusabe tute tukole mundongo chiri ubi Yes, COVID wali tuchimanyi na yetu libubi Bami mutute tukole Afanzali scientifically Na ye government yetu tete tukole Kola na fe mutute tukole